Kale Cruise exclusive akwoli Allen Cruise gemanya Mr. Handsome and of course waliwo enjogera egamba nti bw'oba oyagala okubeera omuwala omukozi olina okuba nga oli focused, olina okuba nga olina ebintu ebimu emikwano egimu gy'olina okwesalako n'okutuuka ku bintu ebimu. From being a house girl to being a brand ambassador owa products ez'enjawulo kiba kitwala kinene nnyo. That means olina okuba nga olina empisa, time management, kwegamba oli mukkiriza osaba, olina okuba nga oli focused, obwongo okuba ku focus either oli married and abawala olina okuba nga oli mu line entuufu, byemu ku ebisobola okutuusa ku goals zo nga omuntu. Kale olunaku olwaleero bwe tuba cruise exclusive tuli bakuyiga okuva ku muvubuka munnaffe amanyiddwa nga MOMO19 nga tugaidinga tutya bwe tulina okuba nga ate tukwasaganya ekintu kye bayita brand, oba okuuma brand yo oba erinnya lyo oba okuuma obulamu bwo obutambuza otya okubanga oli muwala mukozi. Brands ez'enjawulo zonna nga zeetanira erinnya lyo okubanga lizikozesa okupromotinga ebintu ebyenjawulo. Momo brand ambassador wa company nyingi nnyo, okwotadde Jeddah Eyelashes, kwotadde Lady Maureen Saloon, okwo kwogasse abannaffe abannabham abaleeta ebintu okuva mu nsi ez'enjawulo. Kale ebyo nalina tugenda okuba nga tunyumyako, naye nga ku kamera kuliko omwana mulenzi amanyiddwa nga Reni Media 2012 kwali nnyo okubanga short season zonna azikuba bulungi nnyo. Abasinga mujja kwebuuza nnyo lwaki muyita Reni Media 2012. Ndikibabikkulira ekyama ekyo lwaki namuwadde erinnya. Otherwise, in a cruise exclusive, we are chilling with MOMO19. We are going to talk about the business ideas ne business tips. Don't go away, we are coming back with MOMO19. Okay, so tuli ne MOMO19. MOMO19 oli muvubuka muto o inspiring abawala bangi nnyo abato, naye nga tunagenda yeeyo sooka obuuze kuba tulaba ku cruise exclusive. Bannanga bali ku cruise exclusive sigwe mundi wangu kusosoberako fali obaddeko twali wa Lady Maureen. Bale bayigwe gusoso bannaye mbalamusizaako nnyo nyini ddala, mwebale emirimu gyonna gye mukola, mwebale okulaba alani cruise actually agise cruise exclusive, mwebale kubanga mwekuumirako mu subscribing mumuwagire kuba aleeta ebintu ebyakabi. Obulamu bugamba ki? Obulamu si bubi. Ogenze n'okuba ekkooti neŋŋamba oba yono omuwala gwe baatugamba afaananya omuwala akolamu nnyo. Bino byonna nga bw'obirabya Nabham Tours and Travel. Mbeebaza nnyo bambi abantu abo bantadde mu nnyo obwesige ne basobola okuba nga bankwasa bizinesi yabwe okuba nga nze ngiddukanya 100%. Nti kati ne bwenjogerera eddala lye ndiko ne bampromoti nze marketing manager. Wangi Momo? Gwe marketing manager? Yes. Gwakwata mu kasente? Nze ndeeta sente mu kampani era omuntu yenna ali eyo nga alina kyayagala okitegera Alan Kangeze oyagala mbu tulange naawe oyagala simanyi biki olaba MOMO19. Oyita mu office yange okubanga ate otusaba sponsorship. Ekintu kyonna ekikwatagana ku kampani ekya sente era kampani webanga teyingiza sente, of course batunuulira nze office yange yebeetunuuliddwa nibagamba wayi kiki ekigenda mu maaso nga ne tulaba sente. So nina omulimu gw'amaanyi nnyo okunoonya ba clients era sebaka situula mbeera nnoonya era ensonga lwaki tuli wano bannanga olwaleero. Awo wennyongera okubuuza MOMO19 abavubuka bangi bakufulenga ku Instagram, Facebook and of course twalaba emboozi yo. From being a house girl to a TV personality to a journalist ne karaoke ne hustle yonna right now you're someone, you're somewhere. Momo kitwala ki? Kisookera ddala gibeera mikisa. Omanyi ne mu nsi muno buli kyokola bagamba kyosiga kyokungula. Nze kuva dda oba kuva buto nali muntu ayambe nnyo. Nti nze ate bwe nyamba omuntu simuyamba nga nsubira okunsasula. Naye ekintu kyemmanyi kimu kubanze ffe twali bakatoliki nnyo ne jjajja wange nga njigiriza eddiini munda. Nti
kyokola tokolera muntu abula okolerera Katonda yasasula ate buli kyokola Katonda akuwa empeera so ndowooza ebirungi bye nakola ng'ebyo bane benkyakola Katonda kwasinzira okuba nga blessinga kuba nange sijja kulima nti nakirako ku makya n'embisuubira kuba byenkola byonna sigamba nti nabisoma saabisoma naye weesanga okola ekintu n'okikola nabulungi nosinga eyakisoma kati n'olw'ensonga eyo beekwase babere omuntu olina okuba nga oli muntu mulungi tolina kuba muntu wafutwa kubanga era omuntu bwefutwa kyosiga kyokungula okitegeera so omuntu alina okuba omulungi n'okuba nga toyisamu bantu maaso okitegeera empisa kintu kikulu nnyo obwetowaze kintu kikulu nnyo nyini ddala nti omuntu asobola okuwa omulimu ng'akuwadde kugezesa osobola okukola nagamba kana alani linda soja pojimanyi nti wabeerawo babita batya ebikono bingi otajja sobola okitegeera and I think nemu sectors endala gyebiri naye gwe bwe baba kuwadde chance eyo omuvubuka ogikozeseza otya okitegeera nti olina okuprovinga abantu bano wrong abeera bagamba nti tajja kusobola okitegeera nokola kyolina okukola nokola yo best nokakasa bakama abo nti osobola so sikuwa mulimu nga bakama bawulidde ko tajja kusobola ate naye bw'otuuka tojja ku mirimu ojaleti kati katugeze ffe aba advertisinga abali ku social media influencers omuntu akuwadde business olina okugiranga ate gwe bakuwadde tolanze okitegeera oli akuwadde business otaddeyo kaalumu tofuddeyo bafunye ba clients oba tafunye kati mbuli omuntu abana kwongera business abatajja oluusi oyinza nsanga omuntu omulala nga omuntu ne ali ku recommend nga mwana yakola bulungi naye olwokuba wamuyisa bubi era ajja mugamba oyo otomedde okitegeera so ng'omuntu aba bakuwadde ekintu ky'okkola ng'omuvubuka kikole n'omutima gumu empisa kintu kikulu bakama bo boyino bassamu ekitiibwa ate oba olina okukola ennyo business bagikuwa olina ojjambala oyambadde Nabham nyambadde si kujambala nga lugoye nti luuluno Nabham naye okujambala munda mu ggwe okitegeera nowe representinga mu bantu nga mu kifaananyi kyabwe ate oba olina okukolera ebitabaswaza okitegeera oba mu bintu emugiramu ebintu bingi bitya nti bwemba mu Nabham client najja okwogera nange bwe njogera obi ne client era ajja kuddaga mbaba Nabham okitegeera boogera bwite balina customer care era olaba nti oluusi oyinza okulanga olina gamba mulwawo okudda message naye ng'oluusi ne waba tiyagiweereza ggwe era blame yonna ekomawo wange kubanga nayambala Nabham kati abantu balowooza nti buli kimu nze lina okikola okicontrollinga newesanga omuntu omu ayinza ekintu kyakubuuza kubanga this is a big company whereby tubeeramu ne departments ez'enjawulo kati omuntu ayinza okuleeta issue ya department endala nomugamba omanyi mukwano kankuwa enamba y'omwami ono yagenda okukwasaganya natandika ati kati nze ngambye gwe ate kati yeeraza ate biki naye nga si bwe kiba buli omu amanyi department gyakwasaganya n'omanya nti eno kanjiwe gundi eno kanji because ndi muntu omu okay nange nandyagadde osavinga abantu bange bonna naye baba bangi awo omuntu wenkubuliza ekibuuzo momo abavubuka abakulaba bino nalina byoguddemu ne byoliko omuntu yeetaaga okuba nga amanyi oluzungu lungi nnyo abavuka bayinza oyo mama ayinza okuba nga empapula yabalira ddala fe ate munnaye tetusobola bikola byatu tolina kuba na luzungu lungi nnyo nga bwe nkugambye empisa determination okitegeera nti wadde omulimu ogukola okitegeera kuba bw'oba okola omulimu nga mukama wo bw'agwagala then nga gwoyo ate omulala ayogera oluzungu naye nga takola mukama we byayagala obviously ajja genda n'atayogera luzungu okitegeera kasoba nga olina oluzungu osobola communicatinga ne ba clients nti oli azze tamanyi Luganda naye olina omusavinga oli azze ng'amanyi Oluganda n'omukikwasaganya naye determination kyekintu ekisinga obukulu nti neba n'obafuwa oluzungu lwo alani kuva oba wa naye nga tolina mpisa abamu bagamba MOMO19 alina emitwalo nga 12 ku Instagram 13 anaye nange nina emitwalo 10 nze nge wange tebajja kulangirako balayika bawa be bamanyi no tebawa gwe bamanyi omuntu yenna ng'olina following yiga okugikozesa okitegeera abamu bazikozesa ne beeyambula
okitegeera oli nagikozesa nga ye akolera ku kweyambula kiki kyokolera ku social media yo okitegeera platforms zo biki byokolerako ba clients be batunuulira okitegeera of course when client na abaze ne bamugamba nti try MOMO19 ajja soka kubikula ku social media platforms zo alabe biki byateekayo then ajja kugamba ekanyini agambe nti nina business naye oba sirina okitegedde so gwe ng'omuntu okwebrandinga kuno it takes a lot branding takes a lot nti sometimes abamu babeera osanga n'omuntu nga so brandingira asobola okuadvertisingira omuntu for free kubanga oba otandika munnanga olina okukakasa abantu nti you can namba zo zirina era basobola okuziganyirwamu naye kati abamu babeera omanyi abantu abamu babeera bakuyita kuzalawa agamba wadde kati abamu balina kino akundi yasinga okumanyiko singa kali okitegeera naye ate ng'oluusi omwana onasooka okuba ne following nga tamanyikiddwa nnyo naye nga tasobola okuleeta aba clients osinga amanyikiddwa lwaki omuntu amanyikiddwa ennyo ebiseera ebisinga teyeefiirayo okitegeera ana kyagamba nti amanyikiddwa nnyo kyo kigenda kwawo ba clients baffe abatuwa emirimu gy'okulanga osobola okwagala omuntu amanyi alina erinnya eddene ennyo n'oleka 19 atalina linnya eddene ennyo naye nga 19 yandikwetedde sales ezisinga oli amanyikiddwa ennyo lwansonga amanyikiddwa ennyo talina kyeyeeguya talina kyaba akyanoonya mwe muba mumwetaaga batabeetaaga naye kati ate n'oleka MOMO19 akwetaaga okitegeera MOMO19 yakwetaaga kati bw'oleka akwetaaga n'ogenda ku gwe weetaaga then oba tojja funa kyoyagala okitegedde so nammwe abaana bonna abali abalina following amuga nti tebabafuddeeko it is okay, your time is going to come naye zeeta yes exactly weeteeketeeke nga gwe omuntu bw'agenda ku Instagram yo n'agikebera bw'ati ng'alaba oli organized oteeka ebintu making a sense you know ono omuntu ajja kuwa business nga munanga olaba kuba kati ekiriwo company webegenda kuwa omulimu basooka kubuuza wali olanzeeko n'omuntu yenna ate bannange nze ate bannange sinnaba kati tukwesige tutya Nabahamu yo yakujjawa kati ekya Nabahamu ate era byanzija ku social media okwo kyovula mbagamba abantu mwe branding ebulungi ku social media okitegeera banzija ku social media kwe bandabye siga nti babandabye ku ntimbo bakiki ng'otuuka nayo nga bamute bakumanyi okitegeera naye ku social media yange this is a tours and travel company ate nga ntambula nnyo bino ebintu byatupostinga abantu abamu babeera balowooza tweraga bw'opostinga oli mu nnyonyi nopostinga ng'otambudde oba teweeraga wabula obeera nkiyite ntya kubeera nga bw'onogamba nti alani omuntu wakola nkola nnyo interview ninagamba oyo yeegiraagira buli kiseera si bwe kiba naye obaako nekyo kyotagetinze nga gwomu kyobala exactly obaako kyobala ng'omuntu nze mposinga nga ndi mu nnyonyi ndi mu nsi z'ebweru ndiwa tekuba kweragira mba sandi kyagadde kiteekayo naye awo oba olina kyobala ne brand yo oba nekyogyongerako kati singa nali sibipostinga Nabahamu yali birabye okumpa omulimu omuntu ala traveling bamuwa batya ogwa tours and travel kitegedde era bagendanga ne bayita mu bintu by'abantu abo nabona be bamanyi ninga balaba tebatambula maybe batamanyi tebapostinga kati bo banamanya batya ne bajja wo nga balaba ate gwe otambula ne bagamba okay this is the right person now awe nkubiriza Momo olimu Nabahamu okolera bannaffe abajjeda Jane Switzerland nkutumiddeko nnyo okolera Lady Maureen awo nkubiriza ekibuuzo gwe ng'omuvubuka getting into a relationship kale si ku myaka emikulu ennyo okitegeera ku myaka emito paka kati mukyali mwena n'omwami Ssebunya oba gwe bamanyi nga Dax Kateo obufumbo buno bukuwadde buvumu ki okutuukiriza ebirooto byo obufumbo sijja gamba nti kyekintu sijja gamba nti buzibu busobola okuba nga bwangu nga ggwe n'omwami wo nga mwetegeera naye ate obufumbo bubeera n'ebyetaagisa bingi nti bwe mbeera bafumbo mulina emitwe mba mulowoozaku kubanga ne muntandikwa mba mulowooza ku love kati mugifunye mubaddewo buli omu amaze okakasa nti oli wange ndi wuwo what next abantu bajja kwetaaga obbalaba nga mulina we muli abantu balina okukola nga mweyongerako kwegamba ebyetaago relationship yammwe ng'ekula ate buli gyekula yakati relationship weba ekuze
abantu batandika n'okudimandinga bo bennyini muzaala di biki bane mukyapangisa olololo okisanga kubeera ku mulimu mulungi gino ejjaffe gye tukola ejja TV olina agamba myaka 2 omwana akyatambuliza ku bigere. Exactly oli akola ku TV BBS nagamba Alani ye okyali ku bigere gwe wenna akolera Obwakabaka so abalaba ng'okuze kati relationship eno waliwo emutuuka nga mulina kwezimba nga tokyalina kyonoonya ng'omuntu ate noonye musajja oba mukazi nga bw'obyombiwe biri kati nga mulina kwezimba nga mmwe naye okwezimba okwo tekujja buzzi ku kakeeka oba olina okukola ennyo okitegeera mwezimbe nammwe mbereko n'amaka gammwe mbereko ne bizinesi ez'enjawulo naye tekijja jasimba otudde awo oba nkola ku BBS wokka so obwongo bulina okuba nga bukola ki buyiiya okola wano okola wali noyiya kano noyiya kali okitegedde so relationship ene erudda nnungi kubanga egaidinga bulungi nnyo omuntu bw'osanga bbaawo mukwatagana nga naye amanyi kyayagala okitegedde so abantu tebatya kugamba mbunze ate embeera mu relationship ebintu bigenda kufa sijja kukola no my friend ekwongera n'amaanyi ne mutwala n'omwami onoga kati mukwano tuzizzaako okiwana na wali relationship yo ekuvuze etya okubeera ku mulamu omutuufu relationship yange eno kyenjogerako nti omwami wange omuntu ankubiriza okukola that is one ate naye akimanyi nti mukyala we mukozi nnyo besides okuba nti ndi mukozi okuva edda nate relationship eno nayo erina kyenyongeddeko okuba nga nkola nga you know kiza kunyonyola muntu oba nakitegeera kubanga obeera mu relationship Alani kati nawe kangeze nga wakedde noba mu relationship luli woba obadde okolera emitwalo 5 nkolaba gikumala kati mba mufuusa abo babiri nti omanya omwami wange batalina nja kuleeta mukyala nga batalina mba nja kuleeta kitegeeza Alani oba olina okwongera ku mirimu gy'okola okitegedde so relationship ene enyambe kinene nnyo nyini ddala okwo buli lwogirowoozaako ozuuka ku makya n'amaanyi nti ng'abantu emiruto tuba tetusobola bisharinga mu bantu ne naffe tubaamu n'obuzibu bwaffe eyeeka okitegeera ng'abantu buli muntu aba n'ebizibu eka bye mutubamu n'ogamba naye wano tukoze tutya kati ebizibu byonna bembeera muyitamu obwewaka obwo bu hardships obwo obuntuntu bulina engeri gye bukupushinga mu kukola okitegeera n'obanga okola ng'omuntu oli mukozi so sirina kyenjogerako talina weekuwabiza never ogifunye birungi byereere era olaba nti kuva abantu bamanya nti nina omwami abantu bakwesiga ne bizinesi zaabwe okitegeera yes abantu bakwesiga ng'olina family yes exactly abantu bakwesiga nnyo ng'olina family omuntu alina family ekisooka abeera abuvunaanyizibwa okitegeera omuntu alina family alina batasobola kukola kati momo aba ayagala okulyaza amaanyi omuntu aba alowoozaamu erinnya ly'omwami we okulitanishinga Nedax aba yakoonona kintu kya muntu alowoozaamu erinnya lya momo dikola ki oditanishinga ate ekirala omuntu bampa ne bizinensi nze ng'oli agamba mukyala Kateero mumanyi bw'ananziba bawe mmanyi ew'okumujja ebivulu nja kumusangayo mbajimbe bampeezanga okisegera kati abantu bakwesiga ne bizinesi zaabwe nnyo omuntu oba olina woli gwe tunuulira abantu kati mawe yafumbirwa hamuza ne bakola embago my endorsements zasayininze gwe afunye endorsements nyingi nnyo okitegeera so omuntu oba n'omuntu n'ovaayo abantu balina engeri ekitiibwa kye bakwongeramu ekitiibwa dhana okulaba akawala nti kati nze mba nsayininga contract essaawa zino ana nose kubanga oli single sente ze bakuwa si ze bawa momo si ze bakuwa kuba nina obuvunaanyizibwa nina kati gwala ndi batolera obuvunaanyizibwa kyoganze we bampa akakadde kati nze bampawo 2 oba 3 mukyala momo mukyala Dax Katel kubeera wama kyogereko twalaba ebifaananyi nga mugeze kunabaamu okusayiningira waline Dax Katel naline Dax Katel yes bw'obeera n'omwami oli waba kuwa ddiiru ayongeramu kavalyu ako kagibeera ku mirimu gyaffe gye tulimu egya TV omuntu alina family engeri gy'asasula ate gwe atalina family si gy'osasula Dax Katel akuyambye ate okutuukiriza emirimu gya Nabahamu gino mu budde era ng'oderivalingira abantu mu budde relationship yammwe basically bawa nga akimanyi nti we mba ndi ku Nabahamu mba nkola egyaffe gya social media kati yanvaako era nga mukwano ndaba ndi ku mirimu gya kampani akuta nakola bibye era wandaba kuna mzamanyi nekikwatagana ku business ala ne omanyi nze ndi business woman sizanyira ku mulimu
Abantu bagamba olwawo nnyo okuddamu message abamu abaagala okuleeta ebintu byabwe abamu bagamba ennamba tebagirina abamu bagamba omuzibu wakufuna kati abantu abo weebale nnyo okuŋŋamba kintu ekyo Alani baithe leero nze byonna byonna tubigonjole abantu abo obuzibu balina abantu amu bagenda n'awandiika message mu musaayi gwa MOMO19 okitegeera bwanda bano ku cruise exclusive nga njogedde ekintu ye tafaayo kuloonyereza page ya Momo yeriwa entuufu naye ngamba page yange ye MOMO19 ya Facebook naye omuntu agenda weleze message mu musaayi gwa MOMO19 bwe batamuddamu obuzibu abuleeta wange nze mbafunyeeko kati abawera oli najja nagamba Momo nkweza message toziddamu nomugamba Mukama wange kankubire screenshot this is your first message gyompeereza message ziwazo wampeeza zisitaddamu era maliza gamba nagiweereza omugamba agiweerezaawa omaliza yeetonze naye ng'ate amaze okuswaza muki mu bantu abamu bajja ne mu comments naga ate muddamu mmwe message zaffe biki naye nga in actual sense yaweereza wakyamu nsi ki ezo ze mujjamu ebintu era nsi ki ze mutannaba kutuuka kujjayo ebintu ensi ze tujjamu ebintu kuliko Oman Owoomani asobola oweereza Owoomani asobola okuweereza naye nga mbeegayirira nkiddamu nga sinagenda wala mujje ku page yange MOMO19 ya Facebook eriko MOMO19 tekuli kyongerwako bwe baseeyo jangu ku Instagram MOMO19.n okitegeera temugenda mwate musaayi gwa MOMO19 ate simanyi musuwaga MOMO19 those are my fans I respect them naye sibyenze kati bajja kuddamu kwate babimanyi okitegeera MOMO19 Facebook ye yange kakati ekirala n'abantu abajja mu comments zino bane mutusaasire Alani osobola okuteekayo post n'ofuna comments nga bina mbutuufu ogenda ziyita mudde ate nga mutadde ne bana abazaalayo abayogera biki so tezituwa nnyo maanyi kyova yambagamba please inbox me oba jangu ku namba zentaddeko so bambi bwe nteekayo post yonna ya nabo bwajja ku namba ajje ku WhatsApp akube ajje ku WhatsApp bajje ku WhatsApp okitegeera kubanga right now WhatsApp oziddamu WhatsApp kati bwe ngamba inbox me kitegeeza bwo inboxinga you're talking to Momo bwe ngamba bato inbox nze jangu kuzina enamba kitegeeza bwogenda kweza enamba esigadde obeera oyogera ne bakama bange oba abamukwabo benkola nabo okitegeedde oba kyengamba difference weri bwo inboxinga then you're talking to Momo bw'oba oyogedde ne Momo then maasobola okuwa enamba yange ne twogera depends department gy'ogiddemu bwe bayange nkuwa namba yange basi yange era nkuwa enamba ya mukama wange kati abantu tebasuubira nti awo buli namba eryoko ya Momo si buli namba eriko nti yange za bakama bange if you want to talk to Momo directly jangu mu inbox yange kakati tuddeyo ku kyensi ngambye Oman Abu Dhabi Dubai Egypt Turkey UK US Jordan tubadde tujjayo ebintu ne tukyafunyeemu okutaataaganyizibwamu kubanga ekintu ky'okukola company oba okugulawo branch mu nsi endala it's not easy so bitutabukako sometimes era abane munatusonyiwa namwe benyini abatuwakagoza mwenga zidelayinzemu ebit bane ebintu by'entambula ezo bidelayinga okitegeera kubanga ekintu okuva Oman okutuuka ne Uganda kitwala ina kumeka ekintu okuva Oman otuuka Uganda honestly speaking takes some time like a month and something kubanga ebintu ebyo bitambula baba balina bijja Oman ate babireete Dubai bwe bituuka Dubai ate tulyoke tubitikke ku mazzi tubireete eri abamu ababadde bambuuza nangamba oliza ku Momo bwe mba nnina kati abamu bagula obugoyegoye naye nga si bungi nnyo naye nga yabu shopping ayagala buweereza muwala waali eno ali Oman abaana bali mu biyumba ayagala obiweereza obuntu obutono bwe buto mubukolako obuntu obutono bwo nandigambe nti bwanditandikidde ku kilo 10 kubanga era naffe tuba tukyajingibwa okitegeera kati bw'otuwa akatono kilo emu tekawera kilo kaba katumenya honestly mpozi obumu obuva e Dubai ng'amasimu ago gotusobola okugaleeta ne bwebeemu ne bwe ziba byezo totuzireeta naye bwe kituuka ku migugu ddala ebiva eyo Oman oba olina okuweza kilo 10 and above Europe London mubakolako yes UK njogeddeko ne ngamba tubakolerako ddala UK tubakolerako ddala abantu b'Etake nabo tubakolera ate Take by the way yensi kuzimu ezikyasinze okwanguwa okuvaamu ebintu naku ntono nnyo kubayo tukozesa nnyonyi
nga biri wano less than 5 days nga tuli wano ng'ebintu biri wano. So omuntu yenna omusuubuzi ayagala okusuubula ebintu okuva e Turkey kino kikuwa ekyokuyiga nti togenda ebintu tebigenda kulwawo kumala mwezi ate biki abaana bakomyewo abamu contracts zaweddeko and of course lwe twasemba okubeera ano wabagamba nti emirimu weegiri and mu planning okufunira abaana emirimu gyo mugirina. Unfortunately twali tusuubira nti license never out by now naye license kisaba kireka nga tetunnagifuna teneba kubeera out so meaning tetusobola batwala abaana bagenda okukola mpozi tukola nga ffe company tukola ku visa ze Turkey okitegedde Alan oyagala genda Turkey kutuwaringa oyagala genda Turkey kusuubula oyagala genda Turkey ku visitinga ezo visa tuzirina tulina za myaka ejo tukuwa multiple visa myaka 2 meka sente siso wazogera kubanga no business ya kikonde my friend bana kuba ebikono batutabukirako ne batuyikira we twajja ku gundi y'emirimu awo ne boogera bingi nnyo naye nga njagala batikiza mwenna abaali bayomba biki tebiriiwo ebyo cause license tunagifuna kati kye tukola tutwala balambuzi tulina package eya November era aba registerinze naffe ne basasula sente bagenda traveling November ba tourists then tulina ne ya December nga 22 so go wenna ali oyagala okugenda e Turkey okulambula oba okusuubula ebintu byo Dubai eno ya Turkey eno ya Turkey yokka specifically Turkey yagala okulambula okusuubula jangu ku package yaffe ya December nga 22 kubanga kati bano in action twagise Christmas bonanza bane mwenna balina couple yo tugisalirako ebisale bitono nnyo bazigudde ate balambuzi mukkirizibwa okutambula so mananga mujje mugende Turkey mulambuleko ko bife ebirungi ennyo nyini ddala kati aba November bo twabatereddeyo deza visa balinze visa zaabwe kufuluma kati saa zinaddamu okwapplying saa zino balina kugendera mu ya December kubanga visa etwala weeks 3 olwa covid enamba gye bayinza okufunirako enamba gye bayinza okunfunirako bannange mbaweeriwa nga saagala kaba namba yange bawe enamba kuba gwa bagambye bajje mu inbox yange nate nammwe abajja ne mutandika mama mbadde njagala kubuuzaako bannange omuntu waba kugamba ennyamba is for business send a message nga is for business tetuganye omuntu waba gambye nti ene enamba gye nkuwadde ya business yes kola ekyo bwogenda mu inbox y'omuntu mugambe tosindika hi ate olinde momo akuddemu hi kyangu nnyo gamba hi momo how are you munange mbadde na ABCDD naye oluusi bw'ogamba hi n'ogenda bangi abamusumbuwa so ayinza okuyitako oba obutagiddamu gwe n'ogamba nti wamusindika message n'atakuddamu so kiba kirungi nnyo tuukira ku nsonga so momo badde abantu bawe namba embadde mbawe namba eri 0756 54 48 56 wow 07056 54 48 56 abakuyina mu kabox bulungi nnyo ene namba ya mukama wange gwe nkola nayiira ayagala okwogera ne MOMO19 straight jangu ku Facebook page oba Instagram Facebook eri MOMO19 strictly Instagram eri MOMO19.n ojja kuba oyogera ne MOMO19 ng'omuntu because I believe abasinga banga mama fetu trusting gwe biki yes baniriza nnyo mu MOMO19 Facebook Alan abantu abasuubuzi bannange Turkey yeriwo okitegeera so Turkey yeriwo mujje tubakolereko visa weri ya myaka 2 namwe aba tourist mujje mwena buli agala ogende Turkey nga wetaaga visa na ticket byonna tubikolako ebyo tegeze ebyensasula byange andabani olaba nze marketing manager wendi nnyo kisinziira kati oba okubyeko yessimu momo ng'okaluba mu kasente momo emyaka gye tumaze nga nkumanyi bulungi nnyo kati bw'oŋŋamba nti olaba nze anti kati obozze nkukolereko badde nga ayagala visa eye Turkey kuba kati kye tupushing essaawa zino project etulina kuba abalambuzi bonna abasinga bagenda Turkey naye n'ab'e Dubai tubakolako kale olina ebigambo byonna byagala okusembyayo oba ng'otumira omwami oba omwami lwaki mutumira leero tuli ku Navhamu
mwami namulaba muluddako naye nga abakasoma baffe mwenna abalungi tubeetondera olwo bonna bene biyita mutuli bantu ate nange ng'omuntu saavinga abantu bangi so bambi mu nsaasiro olw'olumu mbasobola kubaddamu mwenna nammwe abaweze mesaje yo musimanyi musaayi gwa mmomo musuwa gwa mmomo kitaago mwenna abo mbeegayiridde baliwo abayita butaago bwa MOMO19 bibumba biwoolo bambi osiyenza ababeera bafanzi bange jangu ku page yange MOMO19 inbox bannange comments nkikatiza sizisoma kuba mbalaba ne muyomba ate totuddamu naye sijja kuddamu mu comments. That's why nkugamba nti contact us ku namba zino oba inbox me so nkwegayiridde jangu mu inbox yange oba wali aba Dubai tubakolako essaawa zino ne Take zensi ze tuliko essaawa zino abasuubuzi abalambuzi bannange mujemba koola ku ssente ntono nnyo ku ssente ntono nnyo mitwalo 3 osobola tolugambye ntono wama mujje twogere kale mbadde manyi ku kyasatu omwana omutwala ettake alani visa ettake ogimanyi gwe ssente ntono nnyo sente tono nnyo okusinziira ku visa emyaka gyeriko emyaka 2 Allen Cruz gemanya Rainy Media 2012 abaddeyo wali eri ku kamera nga shots as emigugu ate ontwala speed era nange cruise exclusive nno naawe otuvuga speed emigugu bannanga abantu tucollectinga emigugu every day only that tugisooka ne tugikuŋŋaanya ne giwera bwe giwera ne tugiteeka ku ki ku container ne tugireeta tetuleeta mugugu lumu kati buli muntu yenna alina emigugu mu Oman, Dubai, Saudi Arabia, Abu Dhabi, Jordan yo mutulindemu katono tukyatereza tubadde tukolayo naye tustopinzeemuko a bit bwe tutereza tujala tubagamba Egypt, Turkey, UK, US bana emigugu mugiweereze Dubai mujireta tugitambuze. Waliwo enamba ya Nabham eri official? Enamba ya Nabham eri official? Anti kati obuzibu bwe buva Alan tesobola kubeera no official lwa nsonga ensi ezimu ziri bweru oli ajja kugamba official ng'ali Oman. Kale awo wenyini wenjagala okuba nga ate olunaku lwaleero mbeerekereza MOMO19 ebigambo biwulidde bulungi nnyo gw'oyagala okubeera successful ng'oyagala naawe abantu okulangira ku social media platforms zo amagezi agakuwadde bulungi nnyo share leero eri proudly sponsored by Nabham Tours and Travel abasangibwa wa ku Cham Towers ground floor office number 149. Okay. Beba naffe abataddemu akasente olunaku olwaliro okulaba ng'ensonga zino zigguka bulungi nnyo ate nga MOMO19 mbadde nina okumakinga sure nti ekintu kye kiggukira ddala n'abantu ne bagenda mu maaso n'okuba nga ate abagenda mu maaso n'okuba nga balekerawo okwemulugunya bana okuwuliriza ebintu ebyo nti ate biki bambi nedda si bituufu. Rainy Media 2012 lwaki shots tetuziggalira wano nfaawo ndowooza temugigala bannaye mulindeeko mundeke nemalego gamunansonyiwa eno cruise exclusive akaviiri ne Dimoreni sex salon. Bana omukyalo oyo agamba ati ngambuzeeko mulungi nnyo era bannange tweyanza nnyo bakasitoma baffe mwenna abagole abatuwadde emirimu ne twebaza mu mwenna abakyala abatukwasiza ensusu zammwe okubanga tuziyooyoota mu mwenna abakyala n'abaami abaza okubasala enviiri abaza okubasiiga enjala zange era zonna Lady Maureen unisex salon kwegamba byonna tubikola n'abajjeda Jeddah eyelashes zino zezindiko oyinza ogamba sina kyenyambadde so Jeddah eyelashes nabo be bali wakati ku mulemba omuwala yenna okukuyita ow'omulembe saazi nolina kwambala Jeddah eyelashes bwe tozambadde mukwano tetujja kubala then mwine mbabalira kati gwe omuntu wagula lashes ez'emitwalo 5 kitundu gwe wato mutya kakati Lady Maureen bannange muyitire tubakoleka makeup ak'omulembe tubasiiga enjala tusiba enviiri eza buli kika tukola ku bagole tukola ku facial tukola ku baami tukola scrub kwegamba tukola ebintu bingi nnyo tusangibwa neeno ku popo we wali main branch ate ne wanene Mengo tulinawo branch so mikwano mujje tumutukwase ensusu zammwe mugaba nkovumba ate ne bweyagala MOMO19 omusangawo Alani webale nnyo mbeerawo ku saluuni era gwe inbox me ongaye nti Momo njaga kujja ku saluuni nkoze ntya abayina mugaba abayina pimples abayina enkofu abayina biki bina tubikola mugaba supply banange stretch marks anti yagaba
Ama musibe bulungi musibe bulungi mweraba